Mukwange irisingo mugaga bwolwala olwala kumpi ng'ensolo olina kugenda mu nsiko onogeyo ebisubi oluusi ebinaakolaki oba muluuluuza oba bombo baki byonna ebyo byabantu bye balya basomesa baffe mulaba nti beeyagaza anaasomesa omwana n'avaamu ddo kitangaanze kizibu owulira ono yatutte biliyoni kumi biliyoni meka biliyoni ataano biliyoni kikumi obwavu bulumya abantu ne butuuka ne ku ggumba kati buli woogenda abantu bonna bali mu kusabiriza.